Nsewa suwa Emmanuel mujeba leje mukola nsubira muri bulungi tuli ku nsonga za Byansi Reloaded nako olunako olwokusatu tuba tukutuusaako Byansi Reloaded gye byaggwira ensonga zituna mu biro z'ensonga za famire eno eya mukyala Allen mwami Edward omutabani Namara ne girlfriend Shivani ensonga kize tunyumyako ensonga zaabwe za busego obujjudde maka omuli omukyala Kiza Shivan omwana omuwala ono mka mwana yasalawo ate okwagala ate sezaala we saako ne mukyala Allen alemesa mutabani we okuwasa olw'okuba munange balina ebikola ebyomukwano bye beetabamu bino bino ogenda bisanga mu Byansi ebikola bakola bina batuusaawa ani anakifunamu ani agenda okukifiirwamu byonna byetwolekedde wano wenyini ku Ugandan Lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera katwolekera tulabe gye biggwera. Obadde nani? Obadde ne mukamwana wo. Nga toyogera bituufu. Ngenda kukwata mu ebyange nkole ki? Mbasegulire musigale ne nani? Ne mutabanyi wo. Naye mutabanyi wo obato nawe tompuliriza ng'owuliriza bya taata wo. Nze ka nkwate ebyange. Ngende era babiro okuva leero. Sikya kubeera kuba n'abasajja musirusiru atalina bwo. Mama abaana. Ate ebyo byokka byotutte ebintu byonna ebisigadde obirese. Yakudda n'ebirala bironde. Nemanya nti kati enkolagana mu weri eri etambula era ne mubeerawo. Maama wa busungu ayina ku bintu byakola sibitegeere. Ebintu bya maama wo bimanyi ate maama wo naawulaba. Naye ddala muzeeyi tuli ng'abasajja abakulu. Naye ddala okutte ku mukyala wange ebituufu. Oli maama wo bimanyi akuli nze kimanyi ku mukyala atabuka ku mwoyo mvudde naye. Mama omumanyi era embeera eyo gyatakuwagaliza era kyabadde alina okukola ngeekyo kyabadde alina okugamba kirale katugende n'ekyo naye kirala tukigezaako sisobola ate nze kati nsobola okukikola naye era onansonyiwa bwe mbankuwaye ebinnine okutandisa okukwata ebintu byanyoko byaggamba onansonyiwa kubanze sisobola kusuubira temwati badde gwate nawe n'olowooza bw'otyo munnaye ebintu byensi. Kakati mama yagenda maso n'okunyiga abanyazaalawo yagenda maso n'okunyiga n'atuka n'okwecyanga era n'abagamba nti yagenda kunoga singa takatakola ki nenge ensonga yajjawa tojiwa budde bwo saajiwa budde era yamaliza akoze ki agenze yanuba era uyombala mumukubira simu mumwegayirira nga yagamba ki muzeeyi waba tavudde waka. Sikomawo. Ebintu byamwe byagaanira ddala okutereera. Kuba maama wo omukyala gwe mukubira. Maama gwe mukubira. Angamba eiza ku gwe. Gw'olina kuvaawo gye nadda mu maka. Kati gwe ensonga eyo bato yina bw'otya. Ebintu bya maama wo bikola ki? Obimanyi. Yeratereera. Kati nze sitegeera. Bintu ebyo nawe wabiraba. Kuba kati wano banaagendera ddala kiba kiswansa famire yaffe muzeeyi tosobola kubeerawo ng'emyaka kati noose ng'okyali mu buwulu kiba kiswaza erinnya lyaffe kodde erinnya tulikumidde panga naye kampala katonda ako kabalemye okutereeza n'obwemukubira kati ekyamuwulira byayogera mukubire mukubire omuwulire nyanya mukubire olabe. Inamba isi ya Kanzemo
najijako. Mama. Mama uliotia. Gwe ngatobera waka nenga gwa akachanka no kali ka baoda. Nakava kuizi. Singanze simanyi gwe kava, ne kali ka kola chi. Ka baoda. Kati esongere mchinaka kuvuko na koleza muli mbere kola chi. Ni burundi sirina tabu. Kati mbade wano ne tata nga mugamba wangambye ya ino kuva maka then go oje okukomawo. Yanga na mbade mugamba wangambye tumwagala mu maka muno. Hello. Kadimbade kugamba. Mbade wanone tata. Nga mugamba. Wangambye yo okuma wane makago. Amara kuvira. Iye kata chikiriza. Ando zatago. Mama umwagala chenkana chi. Mama kulika yo.
Muveeko, ojja kuwasa mukazi omulala. Naye, ate njagala assistant testinge ku bulamu obulala.
nebo nebo mama ne mama ne mutabani we tufena tube mburiri bangena ndwakuba oli mama wange sina kya chikolira oli mama wange naye kati stebereza mama abantu ne bakitegeera ate kusuba no mwana kibi tutora banguze tochali muto tonna bakula bono tuko kusaddala kano koko lima ohoho Ora wagana ba wagana ba katato omuntu omulala wajja na gabo yo mureka gende agende mureka gende si mame era je katere ko kanewa buli kimu tuchiri mugundi nendagano zonna zonna ziri muki ziri manya gafi gwesirika woli kye kastanze komye o mama wo Ikwe ni mama wo. Mama ayogera alamirize bigabi tategerekeka awozanga bwana tero kufa. Bano bayine chikolobiro che bakolanga wakati iwe ni mama. Okuva ddi. Ebanga luno mwana lyakuze. Ne walabanga mama ya muubiranga nnyo. Mu mbozi nalaba wano. Ono yebakanga ne nnyina. Mama bitu byo mbiko ya pulira yena bimaze bona mali bitu byo spyaga ga situko jangu situko je tugende mutabana na ze sigenda kujja ya tugende bitu byo njaga kufuna mukazi muna nayi katugende yangu ako yangu ako bitamburiri bitamburiri byagara yangu jangu jangu mwana wangu bitwe binyanta ma bo muntu yazali bwachi singa ba bazara mu bune sujune bajiria Mwali nga bajja be babo uyo. Nange mfutte. Uyo ateri elimba ki? Oyo si yajawo. Banange balenge. Bayombera mu ntebo kumala kisera ngono bwatolotoma. Mama zebiko. Okazi yasindika nankwate mviri nazisika nankunya nankasuka ebweru. Ngolo ona ona akasuka ki? Ono nagezaako okungoberera. Namugamba togoberera malaayi eyo. We yali agobaganya waloza nga toli kugundi kunyazalawo. Ono yali nga mujjawo. Era nyina yamugamba ekigambo kimu wano jangu. Babo ni basuka ne bagenda mu kisenge. Eba nange, bali bagenze kora musajja gwe. Lwaki wakingweka? Oli mama wange. Uyo. Mama ogwe bakata. Olimba olimba. Kitufu mama we siganye. Mama wote tugane. Era namulumiriza namugamba ati yasigaze emyaka mitono nnyonge etana afe kansa. Mama ebintu byo mbiko ye pulira yena bimaze obuna amaani bintu byo spyaga ga. Situko jangu situko je tugende mutabana. Na ze sigenda kujja. Ya tugende. Ebintu byo njaga kufuna mukazi muna nayi katugu yangu ako yangu ako bitamburiri bitamburiri byagara yangu jangu jangu mwana wangu bitwe binyanta ma bo muntu yazali bwachi singa ba bazara mu bune sujune bajiria bitwe binyanta kuna gagenda na yande nyina kikorumulungu mukuka sigatebe peko
Ata yatuka kasera na atu vila. Ujo. Na ligena mchisengeji. Awe na manji nati mnyumba, omwana yeba kakunjina. Ujo wama bebe. Nebo laba ya wako baga nyanga, tena chava gaza. Tewa kutisa, vyo sitebina chibiyamba. Sitebina chibiyamba. Katobaga. Bakuri imba ona akumanyi. Areze na mungi jawa. Oyo siye boso wala mi. Nebo. Sibebo. Sibebo. Mama wangi. Katecho chido buzi. Sibebo. Chido buzi. Sibebo. Tachina buzibu. Eh, ewa mwana mwe mchikola mama wowe baka na embo. Ori yampe bere, kati bwa kuwe bere alikuwera. Kitegeza nakumuyonga. Bana, ngiyonga kambulini. Neko miaka jo. Eh, chigombe bere. Toka najogera nga taswala nga chikatiza kuwe baka na embo. Wetegereze. Era ebyadirira byalichi. Ono lava mu kisenge, yajja alina bwelele musati. Kokubira kasimu.